nkubulire mulungi wadde baba kutte supidi ne famire omanya limitizizo obutasula kitiibwa kyo. Kati nze kankubulire omwana oyo waliwo abadde amwegomba ku TikTok nga kati takyasobola nga kati teyategedde obuziina bwe ne famire ye bwefaanana takyayinza wadde okumugamba akagambo. Yobera ngala bikigwayiza okuyingira mu mizinga gyabe abaddiefu gyolabye mama aweereza taata omwana aweereza taata aweereza babiri lumu kwengamba oba ngala bikyokuyingira omwana wadde omukolo gwaganye naye ne famire yakoze kinene nnyo omusaanyizaawo ddala omwana wadde omukolo gwaganye omusajja yabuuse ye yabategeereddewo ndi muli bafirisuuti abafere nagamba kati mumanyi sijja kukujjamu naye ate mwanditegedde nti ensobi zino fa abaazireese wadde taata oba yaloza omukolo nga bwe mwagambye naye dogo gyeri irabayo mudogo lisobola okubeerayo naye wadde taata yaloza omukolo nga bwe mwagambye nti oba naffe tuli basobya ne mutuulanga abafamire ne bwe mumala okubitwanikira ne mutulaga nti ne taata w'omwana amuzaala asobola okuloga omukolo anaaganirawo okumuloga agaana okuzaala abaana nze nga mpasa oyo mbonebone n'okumunoonyaamu abana nga taata yamuloga ba taata waaba yamuloga nga we mwabyogedde nanga abadde ali n'essuubi ogamba kale wadde kinnamagezi naye kirina ebbina kagende ekitwali namba kinaazaala kisegera omuzadde ali ku levo y'okuloga omukolo gw'omwana we nga bwe mubyayinza butamuloga butaza ayinza atya okugaana okuloga omutuko obutafuna ssente kyokola ati omwana mumusuulidde akatale etereza Mariam senga kisoboka yandyeyerusiza atuse bulandi atuse amanya ave mu busiraamu afungoba jeni abuzebuze ebikolimo bino byonna ebyazze afune n'ekika ekirala kuba weekiri kati ekika ekiri blank taata ayina ebika bibi anti nkubuulira waliwo ekika abadde fenna fenna abatakkiririza mu bika byaffe gye tudukira kika ki ekyoddira embizi Mariam yakana yirembe oza abantu usiza abata chali Mariam muri mwechi kacho wechi kunyiriza no gamba na echi kachino dala sike chitubu chenino kuba echi kaji echiri akadukiro kabuli omu abana abazukuru obuzirombizi. It is the final channel, be in the know. Tuchari kumbaga ya Mariam. Naye bambaga. Tuchari kuchintu eche mfanalize cha mjimu. Tuchari kumukoro kukua bantu mmele. Kuba chie ya kole sendeze. Kuba chie ya kole sendeze na agavuli chari mjimu. Nagavuli kabula mwe chari mmele. Awana bato beteze madaka. Awana beteze bulunji. Naye omukoro guno. Mubutuufu ekyakuleese mawulire n'abazadde bali paati abazadde ennaku zino mubadde mutya wozaala akaanako ne kakula okateeka kofosero tulina pulobulemu emu ey'abazadde abaalemererwa okukola mu myaka gyabwe mituufu ate nga bw'obatunuulirira abazadde bonna abafuukidde abantu obuzibu olabanga emyaka si mikulu nnyo bakyalina omukisa n'okuba nti basobola okwekulaakulanya nga bakozesa emikono gyabwe naye omuzadde n'afuula omwana kapito omusajja n'anaaba ensonyi maaso ennaku zino emikolo gy'okwanjula ebyo biki abantu baleeta bitanda ntebe furiji n'ogamba mumaka mwojja omukazi ebyo tebibaddeemu waliwo ebintu ebimu nga wokiwa sezaalawo oba nazaala n'omuwa ekitanda omusindikirawo bakati genda bakalakati genda bakalakati kituufu kuba era ky'oba okoze neno tunulira kati abantu babagula buguzi ebiseera ebisinga n'olaba batutteyo kino batutteyo kiri omikolo egyeffe gya Buganda gyegiri omutwalo gwalinga gutegeeza mutwalo ente nebanga nte abakadde kunywamu maki mata naye abazadde babivaako ate akuza mwana n'ayamukuza baagala bw'oba omutwala bakole bizinensi batandikirawo obulamu sebaba ninaku zino babambaza pampa bakweri eri gye beekulukunjanga ku ttaka andi kankubuulire bw'obalabala pampa z'otaddemu tulina pulobulemu kati ey'abantu abaagala okulya ng'ate tebalina kye bataddemu otunuulira omuzadde omukazi ng'asitulagolinga n'omwana okubeera kyali mu nsi butata ne kuva eri ku ssaawa envanyuma nze omutwalo njagala kakadde omutwalo njagala kakadde kwate bo okuba gikuba omukombogo ku mukolo naye taata wamu walabya sikyole nono gyetegereza bulungi nawuliddeko nti taata yasaba emitwalo ataano
Ati kankubuli. Mama na mugamba osabye ntono. Ati kankubuli. Na ulide ya kakande. Ati kankubuli. Ne wano wende baliza no muko utajia mufamile. Eyaba finish uti. Famile ukujia mukamero kuhisu waza swaza. Omukolo gwandi badda at least. Kankubuli deche. Omukolo gwandi tegedenti omwana wafu omukolo gukoze eche. Guyise. Guyise. Neti katuete rezengaba famile. Nine mujia mumawuli nukwe swaza swaza kutula gobu zinaba mwe. Mama inga tuwa kakaziza nyono kukutegera diyaluna iwatambu za muku kukuru. Atono ya tata wama. Atono wana ya kukire. Atata hata mwere dina ina mwolala. Mama ya tambu za kukuru. Hindi mwemangira mwuri na mwemogere deviensi matu. Kushigira mwuri. We tutegere dente mwatu na kumeze mwa. Ngawe mwendo gabano mutuwa ro. Omunyago kwa mwa. Omunyago kwa mwa. Mwana mwade mutunda mutunde. Omukone mwata ala miseko mwana wange omuko. Muganda wange mwubu kamunango. Omuyoza ayoza. Mkuyoza ayoza rokuona mafirisi udi. Ayoko wawe yato kidoge na agazati. Mariam mwagazati. Ni mwagazati. Kubie kubie. Katate ndeta vizibu famili. Ati katika mkubuli. Mama watu kino kutula netata babaga ininge kumutuwa. Okubo muko. Okubo muko. Ushikila ntie bintu babirete wano. Neete babiteka wano. We babiteka wano. Ate tugende na vyo. Weba le kuona katembo yono kumba zambi. Oh, mko ya kupasi zambiro. Ya commenti zeno commenti nga ku Facebook. Ku Facebook na yamba. Nuno, nieno njekwe. Aya gambi. Ke ponye runo sifalo la. Omwa ya muse musanda. Ya muse musanda muko. Omanyi meso kubu kaka password. Mu bintu bino byonna kati nga gwano onyereza. Nonye ekifaananyi nyinji omusajja sinakira bako njagala kulaba omusajja omuziro oyo. Ani kubuli lono mwana tumwoze yoze. Yabadde sha. Nze nabadde nzikiriza luli era nga munenya nnyo. Obutajja. Wa munne. Ne mama kasta yavuddeyo. Ne tata n'avaayo ne baaniko obuzina bwabwe. Ne ndaba ndi famile eno badde tajjajji sobola. Eno famile bakayinjuleto badde tojja basobola. Mwana wange we bale kutajja ku mukolo. Bano famile badde tojja basobola. We bale obu mafia kuwa paka. Tetafuna kifana nicho. We nakula bako wa kuwo nango drunyo njola ku mbera lwaji je wali. Daba yo muli mu abajjo okutufu no bubi. Muli mu abajjo okutufu no bubi. Naye nge kitufu kyennyene. Mama kubye yayogedde. Ne tata kubye yayogedde. Famile yennyini tekwatagana. Ono takwatagana na mwana. Omwana takwatagana na tata. Ono ayogerera ne bisongovu. Ono bagamba yalozo muko. Nga nawo yingira mu famile eyo. Ne kirala. Tata yaliko wengagu. Tata ate wanse. Ati nkubulira. Mwana ndi wawonya katogo. Omukoja ali achaduka. Baba yakutte mu kisaka. Agamaya kwa zambio. Acha duka na kati. Buli watu nule mabega buati. Na uli nangaga agataliko fufa. Yonge na mwusu. Gwe. Nemba zengaza ya onye familia singa nina Dubai. Niku mkoko. Nina de wetu de wetu zazeko. Ulaba Uganda. Ndaba Uganda kuitambula. Mwumanyo mwana vizibu ya onye. Na yaba zadi. Kwa walete ni vizibu yaba zadi. Ebi indivi nabiyo nate vyadi wa deo. Senga wakiriza bakadama okuzimbira bakadde wali. Ati kankubuli. Wali wakatambingo kakasa. Kwe kadama. Dozimbira mukadde onyuma. Ati nse nkubuli deda nchidamu. Kwe mwenyini tewene vomba vomba. Uchari mumi yaka jekula akulanya. Echikuwa somo simbi okutokomo kuzimbize mukadde onyumba. Chichi. Kuteka wa mikolo. Ati kankubuli. Ati yaba wala aboye problem. Baka la nyokole mikolo. Araba ati kuba bom ekibali mitwe tunemeduo kuedicating abana abawala ndio musajja ne bwata kuwasa osobola okukola ne mikono jo baba kuza baba mentali nga mukirincho ina kufumbirwa omwana ne bamukwata ne bamutwala okusoma na asoma ne bamutikira na singa na abalenze wako okusoma obulungi nengo muzadde chicha muli mutwe ndio omwana ono muteka teka kufumbirwa. Tuina kuva ku method yeye no kuteka teka abana bafe tubateka mu musimbi omuyitirivu nga tukubateka mu kugenda kufumbirwa basajja ushitegera nzo mwana wange muteka mu sente genda kukola kufuka kadaga kufuka kadaga kufuka musajja munsi si kufuka muchala waka kufuka angure mako wa jamaa kati abana we babirawo nga bayina mu mentality ya kufuka bachala waka nebyo byo nabya achievinze tabiteka mu nkola ayagala kutekera tekera mukoro akwata sente ze nazimbe nyumbo ruku bayagala era akwata sente ze akoro mukoro gwo bufumbe waka olabye embera abakazi no batukoze mukoli raza.
Andi chengkubuli na chengkubuli. Andi yobati wakala nye mikoro. Ensi ya chuko kupa we mwari mujimanyide. Ushitegede. Echijo mwane waka uruarero. Wani bade mulimu kubanga tuba someseza masomero gigamu. Iye, umwana umwana soma no mulenzi. No mulenzi ni bako lebibuzo bievimu. Na yu mwala baga laveo na mukoro mulenzi agenda kule. Ensi ya bawa wo. Chufula wana future za wende sente za wazade wazade mbazade mbazile sawo. Orumalo gena no musajja nga tamwete gekete. Si ya abade no webido uzo vya na muzala mwaba anangola bandi yaze wakata wo. Mushitikele. So mumbele yo. Chufula na sinzi ila unengugamba. Sikiri liza. Mumwana yenari kucheno. Kuzimbila mukadde we wachi. Soko kule chaku tuwale weru, we kula kula nyenga kukomutu. Soko wewe yoka service. Katitenga wa tata. Tula, tuli kumukolo kononti, tata yale mesezo mukolo. Netula yeba tata wanji. Abasuddewo uvunanyizibwa. Nebajja ku graduation, ila nebalete nsasake. Mbulu nako uwe kusanyuka. Ani chengkubuli na chechino. Bale kerero uvunanyizibwa abu abu. Tata vizibu ya musuka. Bale kerero uvunanyizibwa abu abu. Obuvunaanyizibwa ne babulekera abakyala. Abakyala ne bakuliza abaana mu basajja be bamiitinze obukulu. Okitegeera? Abasajja ne bakakaalukana n'abaana bano ne babatuusa be babatuusizza. Taata n'ajjayo ngalabiyo oluvannyuma. Tubirabye ku graduation ne ku mbaga. Tubirabye ku mbaga. Bategeka omukolo, taata yakuzaala n'akukasuka eyo. Wadde tuli bataata. Na yeto jate kukire imiga pride. Kutula maso saleko mkakanzu. Atina konga baka gulidu. Mzaza, oligwe baju neza mzala. Tata. Nga te wateka mu ifoti. Te wateka mu vunanyizibu. Vunanyizibu wabu na mbuleke debachara. Bana batu koku kole mikoro. Nga uromuso ura yenga gabiza mwotura wali. Oyakala kunywera kugirasi nene. Ibiyaru kumone reza bantu nga bana wefujo biyako mbawa. Ajiko mukoro musoke mwani kentandalo wali mboko kuminata. Tata mbesiko zivoke mba. Mwone mba. Ufunani zibwa wabuleka. Chechi kureta kumukoro kore nsasage. Nze nzikiriza nyo mkazo okunya njuri da jebata muzala. Kastabu angabamu kuza. Sina chikachira la chwe njagala. Chikechi nasomula kuza mwana wacho. Nake sagala kuchi ingira. Tuyakala chitwe kamu sende. No kuchimanya sagala kuchimanya. Chino nchitamu onu kamera. Nzikiriziganya nacho omukyalo kunyanjula mukika jebamu kuza dani jebamu zalanga tebamu labirira oshigende kuba mu byonna weba machi mukika ekera sirina kyenjagala yo oshigende njagala eche kike kisobola okufa ku muntu wacho ekisobola okumanya nti guno muzayi tuguzadde tugulabirire sebirinda pride nga batubiri olwokuba nti musayi gwaffe. Ejitekaza tata biyaka ena na vyote mwini makuru. Tata biyaka ena na vyote mwini makuru. No mkolo mwano kuta kukole na uwe ya bade mtu. Bwabata ya taking a responsibility. Te wadi usonga ruwacha atu ale chitiwa. Mwini indabana kucheyo baba kole na vitu. Ruwachite mwako na nemi kono jambu. Obunde mwona mwabu mwala mwalaji. Mwamu mwala mkule na angalo. Luzado mwano ya galo kumufura bulichimu. Abere kapito yo, ya abave kalogo iko, ya abobo mkozi wo, ya ababa bulichimu chona. Mburu achete wakoze silikono jono ubikola. Oshitekende. Umano temuba someseza na ufu na nizi wa mubu lekerende. Na yo ya galabu abafu nye mwoku mufura bulichimu chona chona joli. Diko mwana wabaye ya gali daku we, dile mekume irateka. Abana wewa genze kucheyo kwa bazadne mwe, temuba fula kalogo yi. Teri mwana ya kugana kola kubera mugaga. Ushitekede. Abazade tubagambe kwa maso makaru. Gwitujo kufune mirembe mwusenu. Bamanyo kufuna anjisibu awa. Wateba manjene kukomo. Mkupika abana wibazade miyefuna. Bazade vangi wafumbiza aba wala abana wibatagala. Amwano mwala nebamuzala. Nebamufumbiza omusajja olw'okuba mugaga. Nebamufumbiza lwampako olw'okuba bagala ebintu. Ushitekede bulungi. So omuzadde. Nakwate sente. Omuzadde nakwate sente z'omuko ne batandika n'okubagaininga ntufunira wa. Oshitegere mbere yo. So omuzadde ne batandika okupanga panga ebintu ku mikolo gyo olw'okuba tebaagala okukulemesa tegubeerawa. Kati maama ye yakoze ensobi ki muno? Mane maama naye toli musanyufu na. Maama okuvaayo mu kamera kutandika okwanika obuzina abo. Waliwo tumanyira nti kika kiswadde ne tuwekweka n'okwekweka abantu balimu okutumanya.
Nekwe notanika nukutubu lida wana mwana uje ya kuli na nawa. Evyo tumireka misigazo mwana. Mama yata denzi mansuro kumumwa. Hati kubuli na mama kuteke chimansuro kumumwa modulei. Omwana ya wati kitoko feno tumulaba bulale laba nai. Bantumuli kutiki toko kuna imu jude visivu. Olioko kutiki toko weya gara niti tata uye njini njini vunanji wawo ya usura wakuli na wala. Tata tamumbaji. Tata tamumbaji. So wana nge baganda man. Bwetu mange tuswade nga family, mauli na gaise, mukaga anyo kurabika. Waluwe tutulida, tuwesoti nga family. Ngate tunatia kwa anyuli na public mizi huya feta inache genda kola. Kame mbuza wani. Public inache genda kola. Chi. Okufune ndo hoza katichicho kwa. Anika, chembabu nino kuliku kubasa wana kubata ikamula hii. Nienze family, fana nabu echo, sagala kujii ingila mkubuli na gaka tona mkuru. Yunga mbibawa nisika nyabigambo na mama. Sima hivino na bino na bino. Mwani muwe tukiri dizati wadu. Mama yake yokulani. Netuogela. Neyo mwana nenengana ne tata. Tata nenengana no mwana. Wabulo Omusajja ono. Yake si wadu buta ingira mfamire no. Na wazade na wawa kubyo watadeo. Tene famire tegere inza kujetio na wawo. Mbamu wangala kugira mkole meeting ye chika. Ngatemuli banda mauli. Niyo mwana romu mwabiza tumulabye ne mubulenge ngabo yazali ya mupitu ngabo yabuka mukanga na basajja basajja kangambi basajja kangana eta atani mama nayo yali nya kunyonyi no twira bila so mtu ulanga family ne mtu ula nti banne waliwo kine kyasobye ngete munna yani kabuzina abwa yesu tubategedde oba twaba kutte speed bali na mauli raizo kukwata speed ati katika ngubulile bulungi wade baba kutte speed ne family omanya limitizizo obutasula kitibwa cho kati nze kangubulile omwana oyo waliwo abadamu egomba ku TikTok nga kati tata asobola nga kati yategedde obuzina abwe ne family ye bwefanana tacha yinza wado kumugamba kagambo. Yuma ila angala bichikuwa hizo kuingira mumizinga jabe abandi efu jola bie. Mama weleza tato, mwana weleza tato, tato weleza babili lumu. Kwe gamba. Oba angala bichoku ingira. Omwana wadomukolo guaganyi. Nene familia ya kuzechitene nyomu saanyi za hodala. Omwana wadomukolo guaganyi. Omusajja yabuse ya batengere deo. Muli mafiri suti. Awafere. Na gamba katimuma nyi. Sijia kukujamu. Na yate mwandi teke denti. Yenso bizino faba azirese. Wadetato vaya ilozo mkolo ngapwe mwagambi. Na yeto gojeri. Ilabayo mudugulisu mwono kubera yo. Na ye wadetata yalozo mkolo ngapwe mwagambi. Ndiyo vana afwe tulibaso vyo. Nemutula angaba family. Nipwe mwema loku mitu wanikila. Nemutula gandhi netata uwa mwana mzala soboro kulogo mkolo. Anagani la woku mwono gagano kuzala habana. Nzenga mpaso yo. Mbonebo neno kumuno nyamu wabana, nga tata ya muroga. Bata hata wabaya muroga, ngawe mwabi ogende. Nanga wadari nesu yo gamba, kari watesi china magezi nesu inebina. Kaminezi tuwani, ngamba china azara. Kusikira, Omusajja alikulepo yo kurogo mkurogo mwana we ngawe mbiyaka. Ayinza utamuroga butaza. Ayinza ati yo kugano kurogo mtuko butafuna senti. Chopuna ati omwana kukusuri dakatale. Eteza Mariam. Senga chisoboka yandi yerusiza atuse kulanji ye blibulanding atuse amanya ave mu busiramu akugoba jeni avuze bikoli mbo bino byo nebya ze afunende chike chilala kuba we chilika te chike chili blank tata inevika bibi ati nkubulira wali we chikaba fena abata kiriliza mbikavya feje tukira chika chetu wode dire mbizi. Mariam, yakana yekire mbizi. Oza abantu usiza, abata chari Mariam. Uli mwe chikacho we chikunyiriza no gamba na ye chikachino. Dala siche chitufu chendino kuba. Chikaji ye chidi, akadukiro kabuli omu, abana, abazukuru, omuziro mbizi. Abasajja abakoye bikabya bamunyiza zime tata yali amugabe no sime bamuza mukatemba family teyamufa akonga afunye ebizibu badukira mu kika kino kyengendo kugamba erogena ne madiro gabo ngekifananye mu ekiriye kinene kuliko na ekigambo abana n'abazukuru omuziro mbizi nga ne mbizi weri wali. Omuziro mbizi. Kala wasiramu banji. Akabiro matu. Chikalayi. Akabiro chikalayi.
Omubala nagwira weguli. Nagukuba. Ndina omubala kwa. Sida chenyuma nyuma. Sida chenyuma nyuma. Sikuwa rivansi. Sikuwa rivansi. Sikuwa rivansi. Omubala kwa mbizi. Chiketi dukirwa mburi omuye na. Anyezi kwa familia ye. Gwoga mandi familia ya kuku wabu. Familia ya loge mbaga yo. Familia ya loge mbaga yo. Familia ya... Familia ya gano kukuwelela. Habana na haba zukuru, akapiro, omuziro, mbizi. Mbizi. Omuvala ni kufuga. Siku balivansi. Siku balivansi. Siku balivansi. Ndikwela umchikarai. Ndikwela umchikarai. Uchichakete. Gutumele yunge chikachi kayanja. Ngama ni kusubua. Chikachi ni mbaga niwe chiri. Chani nisamuli wa muyena. Elamu, olivu wa muga, buomuni na nga kukanti fabe mbizi. Tomuza kuchila lebizi kwebi habari na mbibu jitirifunyo. Buomutu wa kukamanti, echikacha ngeye yensonga ruachi mbona abona. Habana mbizi bubinji. Eba mbizi. Sima, senga ya nsiba uruzaro, avaita meeting ize chikate vampita. Tukuwa niliza. Mchikacha mbu. Echabe mbizi. Oli mchikacha karu. Nkubuli, tekwendi kwa nikiro mzina. Oja kutenge rajengwa. Tuchiteke ni. Omuloko wako nosebu katugawa nevika. Chikawa chiri. Iba na jemalie vale mene duo kwe kwa kuranya. Famile zaba fukiro mzina. Mwako wa yambieko tato kurogo mkolo kwa Mariam. Haa, kukuli ya kati Mariam muwa magezi. Hey. Imani ya mamu wa magezi. Echichika fubutu kaa. Tata kuchusa kuzeda, kuzeda. Tata watu kwa kufana ya niko kuzina mwetu wali na biso. Mali ya mungu wa magezi. Jangumu chikai chiri vaka, chiri wanachame mbizi. Mbama na ye. Mduke kufana ya kukuna mezana. Hati chengkubulira. Nala gani na mukasu kukukuli. Hati chengkubulira. Kati omana mba mazo mfungula kwe mucho. Omukolo guasa sise, guagani. Na yati temuiza kufayo mamo kakasa tata kama ya rozo mwana. Nza ya kalo kumuku wana, afu tangebio bibateo. Kakasa njati nange temundo gere finance. Ebi ndo bino wakade wa febali bagezi. Okuno nyaku family. Mama nyo nyola alaga. Yazala Mariam. Ngabia jasiti. Tujiamu Mariam. Na yazala yote ya jasiti. Ochitegede. Kitegezo musajja we yakoze mati nakola nagambe. Nagamba ah. Just it. Ogata mune tuina problem ya bana benda kuzote bacha. Adinga muboti ngola badala mvurugu munji wano sija sobola wo. Ogamba kati wano kubya just kantandikirewo. Duke misinde ne Uganda no jiitamu. It is the final channel. Nyongero kujukiza ntushene sponsored by Home Connect Properties Uganda Limited bakafollow real estate business mugwanga Uganda. Wayagale nyumba, yagala poloti, yagale taka, yagala chi. Echikwatakane real estate. Kwa na manafa wa Home Connect Properties. Nitamu nane munafe, Calvin Kayanja, Immigrate Care Services. Gwewe na ya galo gende weru. Makuba matufu. Gwewe na ya afunite obuziwe weru. Enambaze simu mbade mkuba mbutufu zezo. Calvin, nyo la abantu. So, gwewe na ya galo kugende weru wetu. Okulanti, sentezo zote kama process. Zi protecting. Nganepo hivwa biganya, sentezo zikolachi. Zikudizibwa. Zikiriza nyo nti okugende weru nteka teka ya katonda era mukisa. Nzikiriza nti processes sobola okuyita muno ogende weru oba okugana. Kuba bino bya mulimu tusaba musabe si bya kujibula. Si tekiri nti ndo wojewa kalovini kayanja tuwe. Pozi wangamba walimu nechika ezizo kubanga changano linyenyo. Chika changano linyenyo. Mutisa wana lukumi. Nivalonda mbatuta. Nivalonda orwenda mchenda mwenda. Chenda mwenda mwenda mwenda. Katika tuchizo. Nekalu vini natu nula nagamba wanda. Mwano nunga gani. Omwana gali medewa. So chibwetutu nula tunulanga munangu. Temikise weru toinayo mikisa kugenda yo. Kasenteko kakudizibwa notafirwa bimeka bibiri no yiza waneka songa to watu meddeweka bakanya kugamba kwenye wapi obakubiye atatogeze bweru ne senezo bazitutte ekintu kya stakirizamu kale leza final channel be in the know we out.